abantu balowooza nti buli kintu ekikulemerera mu business olina genda ofune sente ozongeremu olina kisolovinga na sente si kituufu era ekyo nkyayimirira ku magulu gange okugamba nti looni abamuze munona mulina genda mu mutwe gwammwe mwongere okwewolamu sente zisinga obungi ziri mu mutwe nasangako abaana nali ndi mu palamenti bavubuka babiri ne bangamba twakuwagira nnyo naye tuzze kutufunira capital tugende tufune sente konze capital waki nti tuli basuubuzi banga tomo wino naye tubulamu ne mbagamba nti ekisooka temwetaaga sente nti atwetaaga sente konze lwaki nti tulina sitooko yaffe ntono naye bakasitoma be bajjanga sitooka ezimbi bajja kusikirizibwa basikirizibwa ne mbaga buli omu alina mudaala gugwe nti ye nti muzigatte mubeere nga buli omu amanye engatto ziyatwalamu aleese 10 engatto zigenda kuba 20 mudaala gubate buzimbye ne mbagamba n'ekyokubiri era nga sibawa sente mwali badde wano muzze wange nga muzze n'engatto oba okumbuuza sayizi y'ennyambala mu nguze nga bakwano bange abampagira ne bangamba ekyo twakozeemu nsobi ne mbaga muddeeyo mundeetereyo peya bbiri nyambala sayizi 9 naye muleke omidaala mugigasse gwe toddamu kusasula gubeere gumu kwatamu ngatto zo omanye nti myufu ezitaliiko bugwazi ezange ez'obugwazi ezoono nze mundeetere peya bbiri bagenda okunsanga bansanga mu meeting ne banange nga 20 nali sinnazirondako bajja ne peya 6 nnondeko bali be baazitwala nti agwo bamanyi bakuleetera ezizo n'abasigalawo abatafunye ne babajjako essimu olwaleero balina emmotoka yaabwe ipsam mu batundire engatto balina contact z'ababaka ba palamenti nga 10 tebayinza kuyisaawo nnaku 2 nga tebalina 5 babakubidde bakisolovinga na sente mapeesa ga mutwe era baddayo nga batese kunyiga oluvannyuma ate ne bandeeterayo ne kuz'obwereere kati nafuna ebintu 2 nange nanyiga eppeesa ly'omutwe nentaasa ezange kola wano zaali zigenda gendereyo obwereere naye nenyiga n'eppeesa ery'omutwe eryabwe nabo ne bataasa baali basobola okuva ewange nga sibawadde oba nezembawadde ne zigenda ne bagenda okufuna ate ne bafuna akatale kunyiga ppeesa lya mutwe